Mildred Walugaba Ssentongo, mukyala wa mugenzi kati Henry Ssentongo. Afudde adde mulwadde, alwalidde akabanga naye omwaka guno nga gutandika ate obulwadde ne bumuyiikira bambi. Bw'ogenda okula nga bamumanyi, obulwadde buba bungi oluusi kimu kiri naye nga teyeewulira bulungi nnyo. Tuusa naye agamuweddemu bambi n'atulekawo. Tabadde muntu wa mawulire nnyo naye nga ebintu by'akoze endowooza byemuleetedde okulabika nti afudde eno mu kaseera kano. Yali mukozi ate ng'ayagala n'okukola ekintu nga buli omu ajja kyeyagalira. Bantu bangi balaba ebintu bizimbe kati nga byakoze Pearl House, Workers House, kati kino ekijja ekipya Pension Towers. Pension Towers. Kiriko nnyumba fani, Uganda Bureau of Statistics, Christ the King Church, the State House, Entebbe, niko Airport, kwali kama Parliament of Uganda, extension eyo giri ku bambi. Ebimu si binene ng'ebyo naye bibadde ebirabika byebyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.